Lwalero tuze wano e Luzira okulaba ku bannaffe ababadde mu komera emyaka n'ebisiibo era oluvaano tugendako n'awalala ne Kitalya. Twasazeewo kikola nga official leader of the opposition wamu ffenna ng'ababaka aba opposition kubanga ensonga eno tukwatako bannaffe bano abaakwatibwa bakwatibwa lwa kuwagira nkyukakyuka lwa butawagira gavumenti eno azifo gw'omusango guli awo ne babateekako agasangosango agajweteke musimanya bano baali ne mundu bano balina ebyambalo byamagye bano simanya trizoni n'ebirala ebintuntu ebitaliimu makulu. Obuzibu we buli nti abantu bano babasibye myaka esatu myaka ena emisango gyabwe tegitandikanga. Gavumenti egamba bakyanoonya state bakyanoonya obujulizi. Bujulizi kibwonoonya emyaka esatu emyaka ena. Tulina abantu muno baaleka zifamire zaabwe. Abasajja abamu baaleka bambi abakyala baabwe nga bali mbuto abaana baweza emyaka esatu talabanga ku taata. N'osanga abawala abato nga Olivia Lutaya alina abaana abato babiri kati bakuze tebalaba ku maama waabwe. Lwagasangosango gano agatategeerekeka. Ffe tugamba ng'abakulembeze mu ggwanga lino. Abantu bano okusookera ddala bateebwe awatali kakwakkulizo kubanga ebisangosango bino bijweteke. N'obujulizi bwe munoonya myaka erina obujulizi bw'onoonya tebuliiyo. Abantu mbate kuba tebalina musango. Bwe mba kale emisango temwagala gidroppinga. Mubate ku kakalu ka kooti bail. Kubanga bomba mukyanoonyereza mwetaaga emyaka oba kkumi okunoonya obujulizi bwe muli emu bufumbafumbo bamutya. Kale abantu mubate ku kakalu ka kooti weebali tebalina gye bagenda kulaga Banubian li n'abalala babata kakalu ka kooti tebaddukanga gwanga weebali era kooti weebaagalira bagenda naye olw'okubanga era state ya losing interest mu bintu bino kubanga baalabanga nabo bibalabisa. So kati tugamba abantu bano mubate baali ku bail hearing yaabwe court martial nevayo negamba nti bazadde bamwe bamulese okubayimirira okubeeyimirira mbu tebawera tebali substantial. Kikyotegeeza omuzadde w'omuntu tawera kugamba nti amweyimirire ku kakalu ka kooti kikyoba otegeeza tebasaanidde nga be baabazaala. Biki ebyo babijjawa? Kaakati ku manda abantu bano bagenda kudda mu kooti macho. Tusazeewo ng'ababaka tugendagenda ku kooti ne zi national ID zaffe n'ebbaluwa okuva ku zi LOC tugende okubeeyimirira. Twagala tuwulire kooti bw'egamba nti kale naffe tetusaanidde kubanga bali mu kuzannyirira bintu bitategeerekeka. Ogamba otya nti omuzadde w'omuntu tasaanidde kweyimirira mwana gwe yeezaalira omuzadde ategeera timumukakasa mbu ye yamuzaala kiki mba mutegeeza. So twagambye kale ensonga eno twagala giremererako ddala kooti tugenda gigendako
ngaba shooting atuli ready okubeyimirira tulabate koti chena agamba abantu bano ebisango sango bimba teekako tebili na makuru tebili iyo ntisimanya bali baine mundu banemira bisimanya byambalo byamaje simanya bichi muleto obujulizi myake ina obujulizi tebuliwo sokati ensonga eno tugamba nti bandi muleme kutanula bana Uganda bano bana Uganda baina zi family je vava ekirala kituzudde wano ekyennyamiza ennyo amakomera gano kati olaba Luzira apa muno mulimu amakomera nga asatu Luzira apa bagizimba nga y'abantu bisatu mu kikumi nkumi satu mu kikumi no at no actually capacity Luzira apa bagizimba nga capacity y'abantu lukaaga mu abiri mu nnya nga be balina okubeera mu Luzira apa naye kaakati population eriyo baso ba munkumi esatu Maxon B eri muno nayo bagizimba nga y'abantu lukaaga naye we tuwogerera bali enkumi bbiri mu lwenda mu kyenda mu basatu you can imagine ate nga abasinga ku bo abasingira ddala abasibe bali ku rimanda kitegeeza emisango gyabwe giri awo tegitandika nga baba kanyuga eyo tugamba nti waliwo bagamba nti tuwongere okuzimba amakomera kiyambe ku mujjuzo nedda yesi ye solution tutereze ebya judiciary ebya kooti kwanga abantu bali eyo basula bubi kagongo kagongo besiga obulwadde naki basula bubi oli bwava wabadde yebasaawo kagongo n'agenda emanju akomawonge ekifo kye tekikyaliwo lwa mujjuzo tutereze ebya kooti abantu mubate ku bail mwanguyeko ensonga ezo mulimu n'abalala nga babaddeyo okusoba emyezi mukaaga ate nga amateeka gagamba nti oli bw'amala emyezi mukaaga ng'omusango gwe tegunnatandika balina kumuta kakalu ka kkooti ku mpaka mandatory eteeka kye ligamba kati waliwo abali eyo myezi mwenda tebatuukanga mu high court bakyali eri ku magistrate court tebannaba ku meetinga omusango tegutandikanga bannaye mugoberera amateeka bwe muba mugamba nti abantu bano mubakutte mutebereza nti bamenya amateeka kakati nammwe ate mulimu kumenya amateeka lwaki tembata eteeka kye ligamba ennaku 18 6 months abamu ku bo myezi mwenda tebagendanga maaso ga mulamuzi wa kkooti yao ya waggulu high court bali awo mukubirira amateeka abalanga bwe tugambye myaka esatu myaka ena emisango giri awo tegitandikanga twagala abantu bano bateebwe bwe mba mugamba nti mukyanoonya obujulizi mbate ku bail twagala okubira omulanga bannaffe naddala aba NRM ensonga zino tuzoogerako nga bo bazibalaatiramu nti kasita abo be baakwata ba opposition ba NUP muno tubadde tutambula muno mu kkomera makomera muno mu zikorido tusanze abantu abakolanga ne gavumenti aba NRM lukulwe bali eyo mu uniform za yero si yero wa NRM yero owekkomera bali eyo nabo bejjusa kakati kitegeeza nti naawe ali eyo ogamba nti NRM oye biki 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 aba NUP babasibeni wankubadde tebalina musango naawe lujja kukya obeere mu kaduukulu kano ani yali amanyi nti kale kayula bayinza omusibako ani yali amanyi ani yali amanyi nti mbabazi yali owa kitale nnyo naisa public order management act gwe yasooka okukwata ye kennyini so tuleme ku ddeyi ne tulowooza nti ensonga zino jasi za NUP kale niwo abawagizi ba NUP bannayuganda nga nammwe bwe muli bannayuganda kwewaawo okulambula ku bannaffe twagenze wali ku Maxon Bene tugenda Luzira apa tuze wano Luzira women oluvaano tuolekera Kitalya kuba tulinayo bannaffe wano mu bakyala tulina abakyala ba Olivia Lutaya n'abalala bamaze wano emyaka n'ebisiibo Olivia kati agenda mu myaka ena mukazi ayina abaana yabaleka bato kati bakuze ne maama wabwe bambi tebakyamutegeera kubanga ali eno mu kkomera misango ki mu Olivia simanya bali bali eyo bakola emmundu ne zibomu you can imagine Bolivia mukazi watu aina factory ekola amamundu ne bomu ebintu bino bise sa atenga munangi binyamiza tubere serious ku nsonga zine zimu tugamba omukulu chief justice kubanga amakoti gano go gavunanyizibwako abantu bo bano bakomeko bwe mbanga mwina akazito akayitirivu akaveri mu executive mukyogere wakakati fe mwe bwe tutunulide abantu bajja ne basaba bailu
abazadde baabantu bano ne bajja okubeeyimirira ha kkooti negamba nti abemulese tebasaanidde tebawewuka omuntu eyakeera n'azaala omwana we kati omuzadde awewuka tasobola mweyimirira kati twagambye ku mande nga bajja ku kkooti tugendagendayo ng'ababaka tweyimirira abantu bano nezi ID zaffe n'empapula amabaluwa okuva mu ba LC tugende tubeeyimirire tulabe kkooti era bwegamba nti naffe tetusaanidde tubuuze omuntu asaanidde yaani kuba omuzadde w'omuntu ogambye tasaanidde kakati naffe abakulembeze katujje tulabe naye nga tugamba abantu bano bateebwe kubanga emyaka ena mukyanoonya obujulizi tebuliiyo ekkomera lino lyazimbibwa okuteekebwamu abakyala bibiri mulimu abakyala abawera 8 mulimu n'abaana 13 kubanga abakyala bano abamu bakyayonsa kati laba omujjuzo oguli awo n'abaana gubatwaliddemu bajja kwesiiga endwadde bakole ki byonna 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 kubanga omujjuzo guyitirivu awo bannange tubeere fair tubeere serious ku nsonga zino wano mu apa y'abakyala mulimu abakaramojja abakyala abakaramojja 86 baabaleeta wano baabakwata basabiriza ku nguudo you can imagine mukyala omukutte asabiriza n'omuleeta wano ali mukomera omujjuzo guli awo ku lwaki mulimu mu bano baali basaba ku zi streets mu Kampala of course tekyalibadde bwe kintu n'abantu basobola okubeera ku nguudo nga basabiriza naye lwaki bakikola tusootinge obuzibu gye bava karamojja ebintu bya ekonomi byayonoonekera ddala kyovudola babatambula batindiga eŋŋendo ne bajja wano e Kampala okusabiriza kakati gw'omukutte mbw'asabiriza n'omuleeta mu kkomera wakiri mukoshoni oba ki naye okusingira ddala tugende karamojja tutereeze ebiriyo ebasindika okujja eno okunoonya akasente naye bw'ogamba nti kakati omukyala omukutte asabiriza ku luguudo n'omuleeta wano mu kkomera olwedde waliwo omujjuzo bannange tuve mu kusaagirira mu nsonga zino ogireeta omusaayi abakyala bano baba bamaama bazadde baggwanga omuteekako omusango gwatazza obanga alina kyamuteekamu ekirala gw'olowooza nti omuwa kibonerezo naye temukimanye emitima gy'abakyala so mbakubira omulanga naddala gwe gavumenti andaba olwaleero abantu abo baasibibwa bwemage omuntu okuwagira omuntu abatazizza musango abalina okusibibwa bali bweru bataayaaya bavuga emmotoka ez'ebbeeyi bambala amasuuti embuto ne zikomaeri nga tebasobola nazitakula bakomaeri be babbi abatuufu ssente z'abannayuganda zibbiddwa nnyo omusolo ogubbiddwa nnyo naye ne ripooti ne bwe zijja mu paalamenti ne tugamba nti bano be babbye zino era ogenda okulaba nga omukulembeze w'eggwanga ye kyasalawo ta akatono kamukyuse mujje mu ofiisi eno muteeke mu ndala mujje mu eno ministry muteeke mu ndala kuba wanabbye kati kamutwaleko neeno so ekitegeeza bo baagala abantu abatalina musango bwe baba babeera mu kkomera ng'abazzi b'emisango bali bweru bataayaaya tukimanyi bulungi nnyo mwami Museveni alina obubondo obumunoonyeza obululu tulina bakaada jajezi tulina ekitongole ekyokulondesa tulina poliisi tulina biki bonna bakolera ye era bw'agamba nti kino kyekiba naye ffe tulowooza baalikoledde bannayuganda kubanga ffena tewali ali waggulu wa ssemateeka tugamba judicial system mutereeze abantu mubateeyi oli abalina obusangusango kati ng'abo simanya basabiriza naki abalala bali eyo bamaze kati emyezi 9 tebaakomitinganga ku high court etteeka ligamba 180 days myezi 6 omuntu gw'otana komitinga mandatory bail oba olina okumuteerawo bunambiro tebakikoze kati tubagamba banemulekerawo okumenya amateeka so katusubire abantu bano bajja kubata kakalu ka kooti ku mande tugenda kooti gisalako ne baluwa za fenezi ID tugambe nti tutuno tuzze okubeeyimirira mwagamba abazadde baabwe tebasaanidde ate ngaekyo kikyamu kale naffe nga bakulembeze katulabe oba naffe tetusaanidde twagala abantu bano bateebwe kubanga ebisangosango bino tebiriimu makulu tebiriiyo batambula nga balinga abalema ate kirala batugambye nti baabakuba revansi gye mulaba mu makomera They are sodomizing those boys and men who are politically arrested. Ate nga tebaba kiriza kola ki kubako kubaba byogera because nabo bengine psychologically bali tortured, bali traumatized. Tusaba abantu baffe ba political prisoners basobola funa obwenkanya lokuba basinga kati bali mu myaka 4 bagenda mu myaka 5 tebaba weerezangako justice. Abamu tebagenda mu
koti kati kusaba kwaffe kuli nti basalirwe baba basula emisango bamanye nti banange emisango gye basavinga bakola kidaladala bagikola naye ekyobulumi ekyetubagambe kyekyo abaana bagenda avaye nga amaka gakoze eki gafadda tusaba Katonda mayami tusaba government eno ye NRM egamba yaleta yalete dembe mu gwanga lino etunule mu byekola nti byekola ebadde evumira gavumenti ezigenze zivaawo nti zaali mbi nnyo naye bye bakola bisingako ko bya butuju okuba omwana bw'omukwata n'omuteyako gw'emundu treason n'omuteyako kogwa emisango yenkaniraabwe obuzito bwe bwenkaniraabwo kiba kityobola nnyo eddembe ly'abana Uganda. Abulabe nnyo okuddira abantu abaali badde bakola abali productive ne mubaleeta ne mubeewasa wano mu makomera. Ekirala guno mugugu eri government sente zaffe zaali wadde services ziri wano ziriisa abantu abaali badde basobola okweriisa totinze nzijukiza mukulu Museveni nti okulonda kwaggwa ayinza okuba nga tajjukira nti twamala dde okulonda okulonda kwaggwa bano abaana abasibwe b'obufuzi bateebwe amakomera omujjuzo mungi twakayisa supplementary budget newankubadde ffe twagiwakanya biliyoni 7 kwongera mmere na byambalo by'abasibwe nga twambaza abantu nga tuliisa abantu abaali badde ebweroyo nga beekolera tulinze mpulira ku lwokutaano baleeta supplementary tetugenda kuddamu kuyisa budget ya nyongereza ku makomera nga gavumenti tetadde bantu batalina musango kubajja mu makomera kudda wabo bakole tetugenda kuliisa bantu basobola kweriisa nga gavumenti yeefuulengage nnyo ffe ng'abakyala tugenda kulwana nnyo okulaba nga tulwanira eddembe ly'abaana baffe eddembe ly'obuntu tugenda ddirwanirira mpaka kye tunaasobola okukola okulaba nga gavumenti ene wa bannayuganda ekitiibwa.